nange omuweereza awo John the Preacher nsaba tukozesa akadde kafunda ddala okugabana ekigambo kya Katonda. Olwaleero njagala kwogera n'abaweereza, nammwe abaali abaweereza ng'olwaleero temukyaweereza, emmundu mwaziwanika, emmundu mwaziza kugombolola, ebintu mulaba birabe, wali mubuulizi wa njiri w'amaanyi, wali muweereza w'amaanyi. Nsaba kubuuza kibuuzo, gwe yali omuweereza, lwaki tokyaweereza leero? Wali mubuulizi wa njiri, wayimiriranga ku street n'obuulira enjiri, wabuuliranga enjiri ya dowa to dowa, wali asha mu church, wakolanga obuweereza obw'enjawulo, abamu ku mmwe mwaweerezanga obuweereza bw'okuyamba, wagendanga mu malwaliro, lwaki tokyagenda? Lwaki tokyakola ekyo kye wakolanga edda? Ki ekyabaawo? Olwaleero bye njagala twogereko. Ekyokubiri, nga omuweereza, lwaki tokyakola bye wakolanga edda? Gwe tobivangamu, era okyali muweereza, naye wanafuwa. Bw'eba njiri, tokyagitwala nga ey'olubereberye, tokyagikulembeza. Olina ebintu ebirala bingi kaakati by'okulembeza okusinga obuweereza. Lwaki olowooza kiri bwe kityo? Olwaleero njagala kwogera n'omutima gw'omusajja n'omukazi. Nsaba Omwoyo Omutukuvu akozese eddoboozi lino okubaako omuntu gw'asaanuula, okubaako omuntu gw'akomyawo okuyimirira mu kifo kye Katonda kye yali akusimbyemu. Manyi nti waliwo omuntu omu ampuliriza era ndaba nga vidiyo eno weeneggwerako Katonda agenda kuba ayogedde n'emmeeme eyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olwaleero nsaba twogere ku zimu ku ndwadde eziyinza okutta obuweereza mu ffe. Bassebo ne bannyabo, Katonda yatuyita kuweereza, naye wakati mu lugendo luno mwe tuli olw'obulokozi waliwo ebintu bye tusiŋŋaana, waliwo endwadde ezitukwata ne zimaliriza nga bwe tutazijjanjaba zisobola okutuviirako okufa mu buweereza. N'ofa mu buweereza. Eyali omuweereza ow'amaanyi n'otandika kwogerako byogere, ffe twaweereza, ffe boolaba wano twaweereza, ffe totuzannyirako, ffe twasiimulanga ekkanisa yonna ne tugimalako, ffe boolaba wano twabuuliranga enjiri, twatambulanga ebyalo ku byalo. Ki ekyabaawo leero? Waliwo endwadde yakukwata. Gye njagala twogereko olunaku lwaleero. Number 1, endwadde esookera ddala, kubanga saagala kumalira budde, mmanyi ogenda ku kanisa. Endwadde esookera ddala obutamanya gweweereza. Abantu bangi tulowooza nti tuweereza bantu, tulowooza nti tuweereza basumba, era ndabye abantu bangi abeemulugunya, abasumba ne b'omuweereza, abasumba tebasiima, bannange abasumba tebasiima. Ndi wano okutegeeza muweereza munnange, gwe andaba naawe ampuliriza, bw'obanga oweereza musumba ogenda kumenyeka, bw'obanga oweereza abantu ogenda kumenyeka, bw'obanga oli awo ng'olowooza nti chief usher w'oyo gw'oweereza, bw'obanga olowooza nti choir master w'oyo gw'oweereza, ogenda kumenyeka, ogenda kukoowa, ogenda kumaliriza bikutamye, ogenda kubivaamu. Abamu ku mmwe kye kyakujja namu, kubanga walowooza nti oweereza musumba. Nedda ssebo, nedda nnyabo, toweereza musumba. Eyo ndwadde yakulumba bulumbi. Bino bye nkugamba nange nali mbiyiseemu, nange byali bintawaanyizaako, nange nali njagadde okubivaamu. Kati wuliriza bulungi. Bakolosaayi essuula ey'okusatu olunyiri lwa 23 n'olwa 24 Bayibuli egamba bw'eti: buli kye munaakolanga mukolenga mu mwoyo nga ku bwa Mukama waffe, so si ku bw'abantu, nga mumanyi nga mulisasulibwa Mukama waffe empeera ey'obusika, muli baddu ba Mukama waffe Yesu Kristo. Ne Befeso essuula ey'omukaaga olunyiri lwa 6 n'olw'omusanvu n'olw'omunaana nayo Bayibuli eyogera kye kimu. Toli muweereza w'abantu, oli muweereza wa Katonda. Kati bw'onoosalawo okubeera omuweereza w'abantu, kigenda kukulemya okukola ky'oteekeddwa okukola, kubanga olowooza nti oweereza abantu.
eyo ndwadde nkulu nnyo lwakuba nti obudde wano tubaira na butono neetaaga okugirambulula ngirinako obujulizi bunene 29 yali endeetedde emitawaana ku kanisa ewaffe tuyina fellowship ze twayina ezaali zigguddwawo nga abaweereza abagenda abakwaya ba asha baani baweebwa transport abatwala naye nze nga sifuna kati olunaku lumu ekirowoozo ne kitandika okwezimba mu nze mpola mpola ne ntandika okwebuuza lwaki nze sifuna transport lwaki nze tebampa transport ate mu biseera ebyo nga naakawasa piki yange baagibba nze nina ekyamagero ekinene babba piki yange ng'ennaku z'omwezi 29 ng'embaga ya nga 22 ng'embaga ya 29 baagibba Saturday nga Saturday eddako y'embaga yange kwe nali ntambulira kwe nali nkolera emirimu gyange siina mulimu siina ntambula naye ate nina okutambula mayiro nga 10 okugenda okuweereza ate nina n'omukyala naye ate siweebwa transport nempulira nga ekirowoozo kizimbye mu nze nga ndabira ddala abantu b'empeereza tebanfaako naye wuliriza ekyabaawo nga mmaliridde okufuna ekkanisa okumpi awo ntandika okuweererezaawo mu mwaka gwa 2009 nategeera ebintu bibiri bye ngenda okubuulira ekisooka eddoboozi kwe kujja ne linga nti John toli muweereza wa Christian Life Church oli muweereza wange mu Christian Life Church kwolwo lwentegeera nti tuyina abaweereza ba mirundi ebiri waliwo abaweereza abaweereza ekkanisa ne wabaawo abaweereza abaweereza Katonda gwe aweereza Katonda toyina kyogenda kubanja kanisa ekkanisa toyina kyogibanja Katonda yakuwa omulimu yagenda okwesasulira ekyo kimu ekyokubiri nentegeera kwolwo 29 nti buli muntu Katonda yina we yamusimba si buli kanisa nti oteekwa kubanga oli muweereza waayo osobola okukyalayo osobola okukolayo emirimu egy'enjawulo ng'obuvunaanyizibwa Katonda bw'abukuwadde naye buli muntu Katonda ayina we yakusimba w'oteekeddwa okuweereza ekyo nkitegeera 29 si 2019 ngambye 29 kubanga nze ndokoka 22 ekyo ndowooza kitegerekese kati obulwadde obwo bukulu nnyo bwe bubanga naawe bwakuluma nga bwe bwalumba bwe bwali bunnumbye tandika okubulwanyisa kubanga buli mu kutta magenda go kubanga buli mu kuzikiriza ekiri mu ggwe Katonda kiyateeka mu ggwe kikole mu bwakabaka bwe obwo bulwadde bumu obulwadde obwokubiri okwagala okusiimibwa abantu bangi tuweereza naye nga tulowooza nti abantu bajja kutusiima naye bassebo ne bannyabo njagala kubategeeza abantu tebasiima abantu bagenda kusiima abamu oli mubuulizi wa njiri ekkanisa gw'ogijjuza ekitundutundu mwe mukijjuza naye bwe baba boogera ku be basiima olumu tebaboogera nako kati ekyo ne kireeta emitima gyaffe okufa kubanga tulowooza nti abantu waakiri bandibadde batusiima waakiri bandibadde batwogerako waakiri bandibadde bagamba nti twebaza bulaza gundi oyo olw'okuweereza naye ekyo kisobola obutabaawo kati ekyo obutabaawo tekikuleetera kulwala tekikuleetera kudduka mu buweereza eyo manya nti yeemu ku ndwadde esinga okuba ey'omutawaana okwagala okusiimibwa abantu bwe tusoma wano mu Timoseewo ekyokubiri essuula bassebo ne bannyabo ey'okubiri olunyirwa 15 bayibuli egamba bweti fubanga okweraga ng'osiimibwa Katonda ng'omuweereza fuba okweraga ng'osiimibwa Katonda fuba ng'okola byokola nga tokola abantu bakusiime naye ng'okola Katonda akusiime abantu bayinza obutakusiima ngambye abantu bayinza obutakola ki obutakusiima mu Matayo essuula eya 25 olunyiriri olwa 23 bayibuli egamba nti Mukama waffe bw'alidda n'asanga abo abaakola obulungi agenda kubagamba nti jangu ng'omuddu omulungi agenda kutuwa empeera kati tegeera kino nti empeerayo teri mu bantu empeerayo teri mu musumba empeerayo teri mu kanisa empeerayo eri mu ggulu olunaku lwonna lw'ogenda okukeera ku makya ekirowoozo ne kizimbibwa mu ggwe nti abantu balina okusiima manya nti obuweereza bugenda kufa abantu tebasiima Mukama waffe yeebazibwe musumba wayinza obutakusiima ayinza okuba nga n'okkunenya buli kiseera anenya nsobi z'okoze zokka nga ne bw'okola ebirungi tabyogerako ekyo manya nti bwe kityo bwe kiri tegeera ani gw'oweereza manya ani yakuwa omulimu manya ani agenda okusiima
bamuyita Katonda. Ekyokusatu namba 3. Ekyokusatu basabo ne banyaba ekyokusatu endowooza enkyamu ku buweereza. Eyo nayo ndwadde. Endwadde eno nayo nkulu ate nga nnena ate nga nzibu nnyo. Endowooza ku buweereza etali ntuufu. Abaweereza bangi tusobola okuyingira mu buweereza nga tulowooza nti tugenda kufunamu ssente. Abaweereza tusobola okuyingira mu buweereza nga tulowooza nti mwe muli ettutumu. Kanyingire mu buweereza nange omusumba ndabe. Kanyingire mu buweereza nange nfuniraawo enzigi eziguddwawo ku lw'obuweereza. Mukama yeebazibwe. Eyo yonna endowooza si ntuufu. Bw'onooyingira mu buweereza n'endowooza efaanana bw'etyo, munnange bwe bitaabeewo ojja kumaliriza oyiiriddwa. Ojja kumaliriza nga osaliddwa. Ojja kumaliriza ng'olaba ng'eyakola loosi. Era tulina abantu bangi abali abagamba naweereza ekkanisa eyo naye siina kye nafunamu. Ebirowoozo ebyo tobiwulirangako ebigambo ebyo. Naweereza bannange mu kkanisa, ffe boolaba twayimba naye siina kye nafunamu. Wali onoonya kufunamu ki? Ki kye wali onoonya okufuna? Kubanga abamulowooza bwe naayingira mu kwaya ndowooza omusajja lwajja okundaba mpasa, ndowooza omukazi lwajja okundaba gwe mpasa, ndowooza lwenja okuba n'abagagga abandiraana, ndowooza simanyi olaba. Eyo yonna endowooza si ntuufu. Bagalatiya essuula esooka olunya olw'omwenda n'olw'ekkumi Bayibuli egamba bw'eti. Maliriza n'ekyo naawe mu comment section ombuulire kiki ndwadde ky'endala ze tutwogeddeeko naye nga nazo nkulu ezisobola okutta obuweereza mu ffe. Abagalatiya essuula esooka olunya lwa mwenda Bayibuli egamba bw'eti. Nga bwe twasooka okwogera bwe tutyo bwe njogera ne kaakano nate nti omuntu bw'abuuliranga enjiri obulala wabula nga bwe twaweebwa akolimirwenga. Kubanga kaakano mpembera abantu nandiki Katonda, nandiki nsala amagezi okusiimibwa abantu. Singa nali nkyasiimibwa abantu sandibadde muddu wa Kristo. Bw'obanga oyina endowooza eyo nga ye yakuleeta buweereza, oyina kye wabaza, oli mu buweereza kubanga obaza. Njagala kutegeeza muganda wange ogenda kuyiibwa. Bino mbikubuulira kubanga Katonda ampadde ekisa okuweereza. Bino mbikubuulira kubanga Katonda ampadde ekisa okumala akabanga mu kyaki. Nvubukidde mu kyaki, mmeze ekiwalaata nga ndi mu kyaki. Kati bye nkugamba mbimanyi. Obuweereza bwonna bw'onoobwesigamya ku ebyo bye twogeddeko. N'olowooza oweereza abantu, n'oyagala osiimibwa abantu, n'olowooza nti oyingidde mu buweereza kubanga olina ky'obaza, ogenda kuyiibwa. Leka tuweereze Katonda n'emitima gyaffe gyonna nga tukimanyi nti Katonda yekka ye mugabi w'empeera eri abo abamuweereza. Emirembe gibeere naawe. Nkwagaliza Sande nnungi. Nze mukwano gwo John the Preacher.